Atumatumu si etachalimo kuswala iye gwangeri ya Uganda amaje agali aga Uganda angesawa zinu gafuka gajeno yoweri tibwaburu wa Museveni atumatu nagoge gase kubakule mbeze abasaidi zawali masaka atumatu okubanga gate kauka wefube uwo kutandika echikwe kweto echo kugoba nupu mumasaka oba mukibuga eche masaka PROJOURN media ensonga ziba za maulire eranga matu nkujukiza omukulu haji mukisa eyewayo kubanga kuyamba mbizibu byonna ebiba biganye ajja kulombereddwa ate mwatu oterere bulungi nnyo ensonga zo mwatu mu WhatsApp nge ka message ajja kuba akwanukula omunyonyolemo bulungi nnyo gwali e Jordan ali katali mu Oman ngali e Bahrain nayo na josinzira mwatu mwetanire akulokubanga kuyambira ddala nenga te mwatu obutakuluisa amanyi ga Bobi Wine bulirucha jegakoma okweyongera ate yetibwabula abeera ali kubunkenke era nga wenjogerera essaawa zino ate mwatu kyaddaaki amaje getwali tumanyi nti gagwanga erya Uganda era nga wosoma ate mu UPDF act kikunnyonnyola nti ate mwatu amaje gano tegalina kuinvolvinga mu nsonga za politics naye abasajja bano bagafula obuji era nga wenjogerera nago getadde mu ddene okubanga gakwasaganyiza wamu ne n'abakulembeze aba NRM wali masaka okubanga batandika campaign ate mwatu okubanga bakomyawo obuwagizi bwa NRM mu kibuga ekyo lozo ulira. Gabaita mwealiko Vice President Edward Sekandi batandise sessioni wali mu bukakata sub-county mu Masaka nga mwatu bayambiddwako ate Minister owa Defense Vincent Sempija n'omukulu Microfinance State Minister Haruna Kasolo ate n'omulala amanyiddwa nga Brigadier Commander Brigadier Deus Sande okutandika kawefube ono ate mwatu okutandika okubanga bagoba nupu mweyo region eye Masaka ne webuza no gamba nti byaddala amaje agalino kuma abantu ate sawa zino gadda mu politics si chovola banti abana banupu bo emboko basiba bazifunira ddala nga abasajja bano kasitabala bawali nupu asajja baba bakambwe ennyo ne webuza abasajja ate omuntu abakoze eki tayina dembe kubayirako na saidi ja wagira. So, ebintu ngebyo ate mwatu buli omu byebimujjako n'obuliranga obusungu bukuta ti institution ezisinga zonna zayononeka nti zonna zirina okusavinga NRM bw'omuntu omu. Twalabye n'ekiteeso ky'omukulu Justice yaliko omulamuzi kaneihamba mwatu ate ekiteeso kye eky'okuggyawo bail kye yali yawandiikira Tibwabura ng'agezaako okwemulugunya mu kkooti ng'agamba nti teri muntu akkirizibwa kuggyawo bail. Ate Tibwabura hii yali yasalawo beiro zino okujibwawo ate ku bantu abamu ku misango egimu kati omukulu ono yawandiika ng'akiwakanya naye abalamuzi batudde ne bagamba mukulu osaaga tugoberera ekintu Tibwabura kye yasalawo ndowooza olaba bo ne bagoba petition ye ne bagamba ekyo kyo tukigobye omuntu talina funa beiro abamu tebanda kiyisa naye nga kiri mu pipeline. So ebintu ngebyo institutions ezisinga zigendera nnyo ate naddala ku NRM kyebeesazeewo ne webuuza institution ki eri independent mu ggwanga erya Uganda ate nga mwatu tugiraba naye nga kino kyewunyiza nnyo abantu anenga ate sina kya kwewunya amaje okubanga ate gegase wamu ne n'abakulembeze ba NRM wali Masaka okutandika ogoba nupu mu kifo ekyo naye nga PROJOURN media fetuba tukuwa updates nga zino like nga commenting nga era subscribing.